Mutabami Olukung'aana Allied Movement ow'omulundi ogw'e19 aguddwawo Munyonyo n'Omulangeri bammemba okukolera awamu okugonjoola ebibasoomooza. Mutabami Olukung'aana aguddwawo minisita ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga Jeje Odong ng'ategeezezza nti ensi eri mu kusoomoozebwa kungi olw'ebbula ly'emirimu, enkyukakyuka mu mbeera y'obudde, obutujo, enjala n'ebirala bingi ebyetaagisa okukwataganira awamu okugonjoola. Today, we are faced with several challenges around the world, including conflicts in different parts of our world, food insecurity, migration, unemployment, health pandemics, climate change, and terrorism among the many challenges that we face. Mutabami Olukung'aana agenda okumala ennaku 5 Odong awanjagidde abakulembeze b'amawanga okwongera amaanyi mu kulwanyisa ebikolwa eby'obutujo okakasa nti emirembe gibukala mu nsi yonna. Uganda believes that multilateralism and solidarity are required much more than ever, so that we individually prepare and collectively respond to further challenges. Mutabami Olukung'aana omukiise wa Palestine mu kibiina ky'amawanga amagatte era nga ye minisita ow'ensonga z'ebweru ow'eggwanga eryo Riyad Mansour ategeezezza nga bwe balina essubi mu Olukung'aana luno nti lwakubayamba okumalawo olutalo mu ggwanga lyabwe nga bwe gwali mu South Africa. Apartheid is manifesting itself by the Israeli occupation against our people, and we are still under this colonial occupation by Israel, and we see genocide committed against our people, particularly in the Gaza Strip. That's why we are grateful to South Africa for taking the case to the ICJ, asking for provisional measures. All these important issues are before this summit, and we are confident that the non-aligned movement will not leave the people of Palestine behind. Omukago gwa NAM gulimu amawanga 120 nga amawanga 18 gakolanga gakalabalaba ate ebibiina by'obwannakyewa biri mu 10. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.